Mukalamusizanya be mikwano mukama affe ensi yeerazibwe kuwongera okubaaniriza ffe pulogulaamu yaffe the react webalikubeerako n'okutega n'okuwuliriza webali kusubscribinga okulikinga n'okusharinga mukama abatuwere nnyo nnyo okusa era mbasaba mwongere okukolera ddala ekyo okusubscribinga okusharinga n'okulikinga ate n'okukomentinga komenti zammwe za bbeeyi nnyo era za muwendo nnyo mu linnya lya Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu. Era nkusaba bw'oba owulira omulamwa guno naawe okomentinge ogameze nange kino nange kiri tuli ku muvubuka kyali ku muvubuka nga tetunakweyongerayo leka tusooke twewombe tusabe then ndyoke mbawe abakyala ba Katonda bano Katonda omulamu taata onyesibwa twongere okukoowoola okutusinza tugulunza tuwekitiibwa. Tato mwoyo mtutubu, tusaba Katonda afe tungami. Yango tungami ayo mwoyo wa Mukama. Tata ngatugenda okwogera ebigambo bino leka bigase kuwanga. Bireme kugasa ffeffekka. Bigase abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi. Bigase abakyala n'abaami. Bigase kuwanga. Era bigasize ddala n'omubiri gwa Kristo. Erinnya lya Yesu Kristo tusabye. Mukama mulungi era mwesigwa. Kati ngenda kusaba. Mbalamusizaako mwenna manya gange nze muwanguzi Theopista ndi wano mupulogulaamu dayeyaite nsangibwa ku Bahati Valley era njagala okubajjukiza nno kweno luntu tuyina overnight Friday mujje tukuŋŋaaneko ffenna omusumba waffe Pastor Teddy Nalusoa tuli naye tujjudde naye mu pulogulaamu baagala nnyo. Mukama mulungi neyanzisa nnyo neyanzege beebo bakadde ba kkanisa bamaama bw'oba owulira ng'olina ekibuuzo kyonna n'osobola okujja ku Bahati Valley omukugo osobola okutuukirira omukugo n'omugamba kwenga omuvubuka azuuliriza n'omugamba maama nsaba kunyaga mu nsonga zino ne zino ne zino ne zino nga bamaama ajja kumanya engeri gy'anaakukwatamu era ajja kumanya engeri gy'anaayogeramu naawe era ajja kuzanyirwa mu linnya lya Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu. Abantu abamu abaana abamu abazadde baafa tebalina bamaama talina zaite so asobola okubeerawo ng'anoonya maama ekitegeera ne mu kkanisa tusangira muddala bamaama nga ddala maama asobola okuyamba asobola okutugayitinga asobola okutubuulirira ate asobola okutusabira. Bino tebiringa biri eby'edda abantu abamu bagendanga mu byalo banoonya basenga senga n'amugamba kola kino kola kiri kola kino kola kino ayinza n'okubanga musumbo naye n'amugamba ye kola kino kola kiri omusajja mukole bw'oti nedda ffe mu kkanisa mulimu bamaama abasobola okuyamba kubanga bafumbo ate n'akuyamba omuntu n'ayambibwa ngeri ezitali zimu engeri ennungi ate ezitali zimu kugamba mulimu abaana nga ye mufumbo naye ayagala guidance obanga si mufumbo nengera siti mu bulamu bwe ngaayagala guidance so word of salvation nzigule ne bamaama we bali ne bakojja gye bali abasobole okuya mukama mulungi era wano we tutuukidde ku mulamwa guno omulamwa guno gugamba nti omuvubuka anaalongoosanga atya ekkubo lye kibuuzo kiri wano mugundimo mu Zabbuli ey'19:9 buka nti omuvubuka anaalongoosanga atya ekkubo lye kibuuzo kinene nnyo kati mu kibuuzo ekyo nga tukyatetenkanya ekibuuzo ekyo era tukigabanyemu ebbanga ddene we tugwiridde ku mubuulizi King Solomon n'agamba wano King Solomon n'agamba
mungulize sura ya kumi unyidi yoru wa muenda ile gama kisanyu kilanga omutiba kwa kisanyu senga kisanyu senga mnaku ezobu bubu kabo otambulirenga makuo agwa mutima kwa ne mukulaba kwa maso kwa na ye tegera nga Katonda alikusalira omusango gwebyo byonna. King Solomon bwati wagambye agamba abavubuka basanyire kati mbadde mbasaba mbadde nsaba mama wa bomba otubulire ono King Solomon gw'okusanyuka kwayogerako n'okuba nti omuntu nti omuvubuka asanyukira omutima gwe gye kugamba gye gwagala n'amaaso ge bye galaba so nga ate Bayibuli etugamba nti omutima mulimba ate gulwadde endwadde takola kintu. Kakati omuntu asobola atya okugendera ku by'omutima gwe n'afuna essanyu. Weewaawo mami neeyanziza nava era nekiza asanyukira atya kubanga omubuulizi yagamba nti omuvubuka asanyukire muki muvubuka bwe ate teyakoma kumugamba kusanyuka kwokka naye n'amugamba okusanyuka okwo alina kwegamba nemukama akolaki atyamufuna n'essanyu lye weomusango werisuka ate ne ligenda Katonda wakitakolaki watakkiririza ssanyu kati ab'oluganda ze ngamba mu kusanyuka mu buvubuka tekitegeeza amasanyu g'ensi kubanga amasanyu g'ensi gano ge gabeeramu okubeera nga tukyasulisasulira amasanyu g'ensi galimu obwenzi galimu okucamira galimu abawala okwetunda okunywa enjaga kegamba agamasanyu g'ensi ago si omubuulizo ono nze nga bwe ndaba si ge yategeeza nti tusanyukire mu buvubuka bwaffe. Mu buvubuka bwaffe tulina okusooka ku kwasa Katonda emitima gyaffe kubanga kebe nga wadde tuli kwogera Yesu ku mukutu we tuli kwogera ne bannaffe wali abakyali balokole wali abasiraamu wali abaprotestanti abakatoliki naye era nabo balina kye bakkiririzaamu kuba nange sikiwa nti omusiraamu akkiriza mwana we agenda akyapize naye ate ng'omwana alina okuba n'essanyu oba akola obwenzi kitegeera mami kati omukristaayo naye takkiriza mwana we agenda anywa akyamire alyoka asanyuke naye essanyu ki mukama omubuulizi wano lyatugamba essanyu omwana waabanga agenda kusanyuka tomugaana agenda asanyuka atya naye muleke akubuulire wajja agenda okusanyukira ekyo lyali okugendamu taligenda mu biduula taligenda kukyamira kwegamba muwe entiisa kwegamba mukwase Katonda kimu ekigambo kya Katonda omwana agende ng'amanyi nti yesi ŋŋenze kufa kye ne mikwano gyange naye ate tetulina kulya netulina tetulina kukola bwenzi obviously abaana baba basanyuka naye era baba bamanyi ettomo lye balina okukola ki okukomako kubanga era olina omutegeeza nti munnange wosuuka wano n'okola obwenzi bisasulira n'omuwa gundi consequences zagenda okufacinga mu ssanyu erigenda okusuukawo lyatalina kugenda kati awo wetugenda okwetutta tugenda tubulira consequences ki eziri mu kusanyu okutali kwa bwa Katonda mbadde nsaba mama otubuulire kusanyu kiigwa n'omusajja ono King Solomon yali ayogerako abavugali balina okusanyu ssanyu eno lye yali ayogerako era bw'otunuulira mwoyo yonyini nyini mwoyo mubuulizi 2:26 ngeso nigisome nvuddesomako naye obudde 2:26 essanyu lye yali agambako lyo 2:26 egamba bweti kubanga omuntu kubanga omuntu amusanyusa Katonda waawo amagezi n'okumanya n'essanyu gwe gyesomere mukama yeebaze Bayibuli egambye 2:26 omuntu asanyusa Katonda gwawa amagezi n'okumanya n'essanyu twamusanyusa Katonda kakati abavubuka essanyu Katonda lyabagamba liri wano
Okusanyi sakatonda. Okusanyi sakatonda. Eh. Atena mwe chivasanyi, chivasanyi nse. Banga bosomana wa yongela yela wanumubudi zibidi. Habidi mumu kaga. Habidi mumu saa. Egenda kuga idi inga buchi burunji omufubuka. Uwosanyi sakatonda. Ya kuwesanyi. Atita akuwesanyi. Editu ukidide. Kubanga ebisera ebisinga okusanyuka omuntu wawulira n'agamba muntu yasanyuse abantu abasinga balowoleza mu biduula mu bibala ebintu ebimukampuliriza Bayibuli era egamba Zabbuli 37 olw'okuna essanyu lya Mukama ge maanyi gaffe. Kati omuvubuka anoonya essanyu oteekwa kubeera mu Mukama. Omuvubuka ayagala okusanyuka olina kubeera mu Mukama. Luno olunyiri lwe nkwadde mu buwulizi bbiri lukugamba nti omuntu oyo asanyusa Katonda amuwa amagezi n'amuwa okumanya. Amagezi n'okumanya ate n'essanyu byonna Katonda ajja n'abikola ki n'abipakiramu mwe kati bw'amala okupakiramu ebintu bye na bino ebirala bye wandigenzeemu eby'ebiduula ekibiki byonna oba tokyabigenzeemu kubanga akupakiddemu okumanya akupakiddemu amagezi ate akupakidde essanyu. Okitegeera omuvubuka ayagala okusanyuka. Kubanga ebiseera ebisinga era nga we nkugambye abavubuka bangi balowooza nti omuntu okusanyuka kwe kugendako autumbi. Autusimbi. Kati tekirimu sitaani. Netuvanga wano ku church. Ekwata abaana abaweereza nga bana. Autu kwe kugendako mu kifo ekitali mu lwokaano ekifo ekisirifu n'ogenda eyo autu n'abatugunga mukaaga oba munaana gye butatakubeera kubanga abantu abaana abamu balowooza obadde okimanyi kitanaweti autuli kubanga kati abantu abamu n'abatuwuliriza go bamanyi nti autu kitegeeza genda wemole nono webafe nono autu abantu abamu abalala balowooza nti genda unywe otamire abalala bamanyi genda autu yambala obukete genda ku biiki ekyo eyakikwata bw'atyo kati akitereeze bulungi okugenda out omusumba kenyini asobola okugenda out omuweereza osobola okugenda out obadde okimanyi osobogenda muganda out. Kwegamba out teri musitaani. Teri musitaani. Kati efe ng'abazadde babateebera likirira n'ogamba omwana agambye agenda out. No down ne weeraliikirira omwana agenda out oyo omuzadde bwati omuyambye otya? Omuzadde kye nsobola omuyamba yeeraliika omwana nti agenze out. Kisinzira biki bye yamuteeka. Out kizaaba dda amutwalamu nga tannatuuka kwesalirawo genda out. Oba kumubuulirira kumubuulirira ki kwabadde amubuulirira anti era kyontegeeza kubanga omwana kyomugamba era kyakola kyo kyamanya togamba nti omwana watujja okwesalirawo ogamba nti agenda out. Sikkiriza nti omwana wange wa P5 asobokugenda nga mami njagala agendako out. Okisuubira yeejo munnange ennaku zino bazisaba autu gyabasaba kizibu okujako ey'okusomerera ennakuzino bazisaba omwana nagaagendako autu oyo kyemukolera kyei kino nga ze nga wa P5 njagala kusanyuka era nga bw'aba tagenze autmutwala nze mutwala ababebi amanyi waliyo out abaana benaku mutwala ali mu paaka netandika okulambula emmotoka ezitali zaffe omutwala mu paaka mutwala mu paaka n'alambula takisi n'awugamu in fact era abazadde tebalina nakwekwasa mbusira tebasobola twala baana baabwe out omuwulidde nsumba mwangu zagambye asobola omukwala n'amutwala mu paaka n'alambula takisi ezitali zaabwe zatalabako bulijjo oba omusute out osobola n'omutwalako eyo mu kibira n'alaba emiti n'alaba forest
Atoba basabye out. Pane joya nziza nyo msumba mwangu. Ato tubulida kapia. Wakati nkomyawe wa madam mire. Wali wali we wakomye no gamba consequences. Ezidi mkusanyuka okutali kwa bwa Katonda. Consequences chezo. Obabu buzibu biche bidirira. Ebirimu mkusanyuka okutali kwa bwa Katonda. Neyanziza nyo mami. Kati mkusanyi kwa kutari mbwa Katonda mu myaka. Mbwa wano mbuli za adugambia mbububuka. Kati dambie kusanyi kwa mbubuka dbe. Adambia mbubuka. Emyaka jechi bubuka. Mbulimo adolescent age. Kati emyaka ejo jifuganya abana abubulezi na abubu wala. Beka nganga waliye mitubye bako ze. Urusi na yeta chigende dedecha. Kati ngowe tugambia ntu wanumwana urusi kwa gama nta agenda out. Kati ye out ya agenda mu. Upanga chote kete mwana nakera kukezi kumachana gama. Mami zengenda out na ime kwa ano jangu. Dalo mgamba, okay darling, genda, it's okay. No tamanya mikwano mwana chiji agendo kangenga na jo out. No tamanya pegamba chikende lido wachi. Echili ubatu wala out. Yevisi. Abana bogilensi hapu na yevisi. Waliyo pia kumohu. Ziba zonu na abana. Tumkeri ngolusi vane bagenzi mbanyo enjaga. Bako sese vitamins. Kati evi evi nipipa psikiriza abana abogu kuhuka. Tuwa chutu na chaza kwa na mtawanyo wa mtapasuri. Na tugama nchindo ye ya laba nga. Abantu ya laba. Yagenda kulaba nga aluwa abana avuka bala nga bwe banyo kunjaga ba feeling hi ekizaga feeling okay na gama ndine ka kolechi na ye ka geze na ye nga mpia gusurupi ya group ni yogenda kukakana ya kolachi ya gwadda aha na geza ako ne kimukwatira yo kati tulina okuyiga abana ba feba tugambo genda out nga we ngambye tetwina kana bana genda out ne sopo manye mikwano chija genda okangenga na chiba then omubulirire kambe ogenda out na ye mukama chine chinta abata chaagala bera mwana mweto waze then ne mikwano je at least omwana bwakubulire mikwano ja genda okangenga na jo out nawe ngo muzado bera obera ne confident eno gamba okay bona gagenze ne na kaunde agenze ne nanka pegamba ngoba manye mbisa zabo kubango mwana tafuna bufunye mikwano then no mutano gamba okay genda out pegamba gwe ngomzadde oloza nchiba kirungi nnyo omwana gwe okumanya mikwano jo mwana wo ya time cho, cho chegeze cho yes kibachi yamba na utegere mikwano kya mwana wanda bahanginga nabo au kibachi yamba kubanga kati utegera anti bana banda babyoke mwana ne wakugamba ati ngenda au omuwai no gamba okay mugende na ino bakutira no gamba munaje mugenda we mukola kiri mujyache sasulira we munada mukwenda omuwalo jafuna mu rubu omulenzo yizo kuwesa omwana wabali olubuta atenga oluso kyasoma oba no finira yo ne ndi wate kati mami omwana kyetaaga mu myaka gyabwe gye buvubuka tetulina abateeka mu keji nti tupaganye genda out naye muteekeko conditions n'ekirala omuyigirize ki ensi nga bweri wabwere wagenda okusanyuka kulimu okusukanya okuyite mu kusanyuka Katonda kwayagala asanyuke obusanyuka okwensi abatuuliza muwuliriza bannange ndoza muyiga fena tuyigira wamu nze bujomanyi autute muntu wayogera autu bannange nogamba kati autu omwana agabi agenda autu atutegedde waluozi autu nga za bwakatonda abaana ab'obulenzi abaagala okusanyuka tukyali wano mu mubuulizi esula bbiri kati tuyugwa 25 njagala owulire bulungi omulenzi ate abo obuwala bannange sorry n'abawala bonna bannange bano bansibako nnyo naye amaana abawala muwulirize wuliriza mubuulizi 25 agambye nti kubanga ani ayinza okulya oba ani ayinza okuba n'essanyu kibuuzo ani ayinza okulya mpozi nawulidde mugamba kugenda out kukola ki osobola okulya ofune essanyu osobola okunywa ofune essanyu osobola okukola ekintu kyonna ng'onoonya ki ssanyu kati wano Katonda yakibuuza mwennyini nti kubanga ani ayinza okulya oba ani ayinza okuba n'essanyu
Mukama yebazibu. Amen. Kati omuntu asobola okuba n'essanyu wuno tumusanga kwa abiri mukama. Mm. Bible egamba nti kubanga omuntu asanyusa Katonda gwawa amagezi n'okumanya n'essanyu. Naye alina ebibi oli atamira n'alya pooko n'akola effujjo naye alina ebibi amuwa kutegana. Kati yogamba nti abali akongo bakola. Ngambye naye alina ebibi. Kongo simbi. Naye alina ebibi. Osobola ogirya ng'olina ebibi. Kati tutunuulira omuvubuka asanyusa atya kubanga waliwo asanyuka ng'ali ku nsaniya. Essanyu mani ndikulaze. Essanyu omuntu ayagala essanyu oteekwa kubeera mu Mukama waffe kubanga abuuzizza nti ani ayinza okulya asoose kugamba nti ani ayinza okulya oba ani ayinza okuba n'essanyu kubanga abantu abamu okusanyuka bakulabiramu byakulya naye ebintu byonna bye tusobola okulya mami ne bikola enjawulo nga tuli mu Mukama buli lw'obeera mu Yesu munda Bible wano mami wano sikamaze yo wansi kagambye nti naye alina ebibi amuwa okutegana oba olina ebibi otegana buteganyi enkya n'otamiira ne luli n'otamiira ekitegeeza atasanyusa Katonda abeera ategana buteganyi otegana buteganyi Bible egambye nti naye alina ebibi amuwa okutegana naye okutegana atuume entuumu awe oyo asanyusa Katonda bwe kali kati osobola okutegana n'otegana naye ng'otuuma ki ntuumu eri abaana ba Katonda bo babifuna naye ate amala n'agamba wansi akasembayo kyera ekyo butaliimu okugoberera mpewo abantu abamu balowooza nti essanyu liri mu byakulya abalala nti biri mu byakwambala abalala nti biri mu ndongo abalala nti liri mu kukyakala naye essanyu liri mu Katonda Bayibuli nga bwe yagambye era ne kakati egamba mu Zabbuli ey'37 olunyiriri lw'okuna tisanyukiranga mu Mukama naye anaatuukirinzanga omutima anaakuwanga okusaba kwo anaakuwanga okuyayana kw'omutima kwo so tusanyukire mu Katonda yagala buli omu ayogereyo ekigambo kimu kimu nga awa abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi abatuwuliriza ng'omaliriza aneyanzizanyu nga mpunzi kaze mpa abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi ati nti mu kusanyuka si mwe kugenda kukola ebikolobero by'ensi naye ne mu Yesu mulimu okusanyuka kuba oyinza osanyuka ng'ogenze fellowship oyinza osanyuka nga mugenze mu kwaya ya chachi byonna byasanyuka kati mbakukiriza mwenna abawala n'ab'obulenzi abali mukuume obulamu bwammwe amasanyu g'ensi galimu obumasuula deni musigale ku Katonda mwekwase Yesu yalimu essanyu yalimu n'emirembe mbagala nnyo amina madamu topi abavubuka mwenna abawala n'abalirizi njagala obalekera olunyiriri oluli obuwulizi ab25 genda olusome tulowoozeeko essanyu lya Mukama we libeera agenda kuwa amagezi bali abalina ebibi abalemeddeyo abaganya okuyingira mu ssanyu bo batuume entuumu nga batuumira ggwe ekyo tewandikyagadde ekintu ekyo Mukama banjagalire nsisinkane ku Good Friday mbalinze ku Patifari Mukama mulungi tweyanzise awo bwennyini wengendo tutandikira nga ennaku z'omwezi 29 tuyina night prayer Good Friday jangu tukunganire wamu Mukama akutuwere ekyomukisa naye nange nga maliriza ngamba bwenti muvubuka mulenzi kwe mubala kwe tetukukobaako mikwano tetugamba nti emikwano gyoyina mbi naye sooka otunuulire emikwano kikutwala wa ssanyu ki lye boogerako era bigambo ki bye bakusimbamu kati nga tonakusalawo okumanya nti ono mukwano gwange oba misimukwano gwange oba nkole kino oba sikola kino sooka otunuulire bye bakugamba ddala bikuzimba eryo ly'essanyu ddala ly'owulira ly'oyogera amini by'oyagala era bw'onookikola onoowulira ng'oli satisfied oba nedda Mukama abatuwere nnyo omukisa ku pulogulaamu yaffe nolwetabiyagitemu webale kuwuliza na kutega
na kuwuliriza mukama abatuwere nnyo obukisa. Commentinga, likinga, sharinga, ate okole ekyo subscribing. Mwera bam.